Mukyagenda eri era mukomyewo nga teri abakasi. Museveni tannabayita wano, mwe mwerese ne mulaba ekitangaala. Temugamba mu Museveni ki? Eh? Katonda wange, emisana ttuku mulabye ekitangaala, mwali mwabula, muzuukidde. Akayaye katuwuzawuza, akayaye katuwuzawuza, akayaye katuwuzawuza. Osiba n'ebintu byo kakubuzaabuza Kakyagulanyi. Kali akasajja kagezi. Ah, ekirungi Museveni tannabayitako, emwereese tannabayitako. Mwe mugambye nti bannange, nze obadde nabalabye dda, nayise eri mu nsiko neŋŋamba bano nno kati baagala kujja kukyuka. Amagye ne gabagoba ne mugamba nedda, babagobye, poliisi ebagobye emisinde mpaka lwe mutuuse. Kale Museveni musabe ne sente alina. Mukulu Litipazo, ogamba otya? Kyekiriwo. Baabo balidde Bannayuganda olukwe. Otandikirawo eyase. Eyase. Bakoze batya? Ntidde aba NUP, poliisi obwedde ebagoba. Nze nabalabye dda, bayise eri mu kisiko ne tubabuuza, munoonyaki ku mukolo gwa Museveni? Amagye ne gabagoba nga bategeera bulungi teri abakase. Ba balidde Bannayuganda olukwe. Ba omulonzi tebamweyalira, tebamwebikka. Baabo bakyuse dda, bakyuse dda, bewadde eri ewa Museveni, balokose. Embeera yeeriwo ekiri mu kalulu kano, ogwange gwa balabisa. Naye bo bagamba ki? Kamera kyekyokulwanyisa kyo mu Museveni yalina stability, otegeera? Najja kuno nembigamba, temutulyangamu olukwe. Olaba ku Museveni bikyukirawo, otegeera? Niwebuuza kyebyagala. Besigye yabigamba tebyawulira, otegeera? Semwogerere nabigamba tebyawulira. Olaba ku Museveni birabanda bakuki? Obwedde amagye gabigoba, muddeyo, Museveni tannabayita, muddeyo. Biwaguziza, biyise mu nsiko mpaka lwe bituuse wano, otegeera? Otegeera, Museveni abigobye okuva ku makya, babigoba mu ttale, babiddusa. Kati biibyo fetubikolere ki? Ne bwobigamba temugenda wa Museveni, tebiwulira. Kamera yeki? Nze ogwange gwakulabisa, ogwange gwa kamera. Kamera kyekyokola ki? Baabo mbalabisiza, baabo mbakolere, gwange gwa balabisa. Kati bubaka ki bwolina eri King Saha? Sirina bubaka bwe, sirina adde obubaka bwe. Akwewerera ye yagamba ngo ogende obayimbireko oba biki, abasajja ebyo bamubuuza. Nyimbira ddala, nze njimbira ddala. Kati Bobi nakuyita ye? Oh, 11, 11. Olaba kati ate ffe Museveni olaba tumuyimbira. Eh, ffe tumujjonkera naye ate tumuyimbira. Olaba Museveni ffe tumujjonkera buli lunaku, tumwogerera amafuukuule buli lunaku, naye ng'omuzadde atuleka ne tukola ki? Netuyimba. So tebateekamu ntondo, tebakola feeling. Bino bintu munno muleete ajayimbe, temukola ntondo nga Museveni. Museveni ye musajja omukadde, yandibadde wa ntondo, naye buli lunaku tumujjonkera, twesoza, tumuvuma, naye atuleka netukola ki? N'abalala batuyite. Naye kampu yammwe eno ye eri etya, mwe ng'abayimba bali mu kampu eno? Eh? Kampu ye eri etya, eri mu mbeera ki? Bebe Cool yaterezezza. Allah, abantu bonna banyiridde dda, abantu bonna baguze ku ngoye empya. Bebe Cool kyeyakoze wano, Eh? abantu yabawadde ku ssente. Gwe ddoboozi toliwulira? Wuli owasaakadde. Ddoboozi erimu akasente oba oliwulira? Bebe Cool abantu yabaddizizza, era kati tuli happy, we are extremely happy, we are enjoying. Gwe tukwatako. UPDF yatuleetera obupiira bw'okwegatta. Eh? Mwegatta bulungi. Obwawulinzi. Nyama ku Twegatta. nyama, sente nyama ku mulina. Nyama. Olusiisira lw'ebyobulamu weeruli, bw'oba toyagala kukebeza nga ogenda ku bulinzi, okitegeera? Olusiisira bweruli nga bakugjako omusaayi. Ate bizukulu bya Museveni byakoze obubina. Binyirira. Nze jjo nakutta ebyo Eh? bisatu ebutebe nenkuba mu mmotoka. Obwedda buli kyemmala nga kigafuluma, maze okuprotectinga yo gain. Munno yingira, protecting your gain. Buli disitulikiti ngenda kuzaalayo omwana. Protectinga my gain. Buli ggwanga nyina okulizaalamu. Eh? Natandikira Luweero, eyo nyinayo omwana, Madiokolo, Malacha, Parabongo. Nyamurape, Koboko, byonna. Batugambye walese abaana buli wotambula osiga Buli omwana. weŋŋenda Museveni yatugamba to protecting our gain. My gain is sperm. I don't have anything in my life. Sirina buli kimu ekyange kyaggwawo, so kye nasigazaawo sperm zange. Karamoja wazaddeyo pa Yonna nazaddeyo. Tulina okuzaala abaana abagenda okufuukira eggwanga lino ekizibu, abagenda okulumya abakulembeze emitwe. Lil Pazo, oli eno oyimba naye banno e Kampala bali kugenda mu maaso n'okutegeka ebivvulu. Ate bategekawa? Ekya Mick Wine. Nga yategese sente bazigyewa? Salim Saleh promota kati yategeka ebivvulu. Ne Mick Wine yamuwadde sente. Yategese nenkuka. Aliwo atagenda wa Salim Saleh? Okyasobola okutegeka ekivvulu? Mick Wine wa struggle. Mwe mulowooza buli Museveni kyagaba abantu abateeka mu kamera nga mmwe. Salim Saleh ye muntu asinga okuwaayo abantu sente nga tayagala bamwogereko. Mick Wine promoter we ye Salim Saleh. Abantu bonna nze sinayogera ye. Salim Saleh awaayo abantu. Salim Saleh ye mugagga asinga ogula table. Teri muyimbi gwatagulirangako table. Era Salim Saleh tuyambe, totanga butambi bw'abayimbi. Ekitegeeza Mick Wine bamuwadde dda akake. Salim Saleh tatanga butambi bw'abayimbi. Salim Saleh lwalita obutambi anti buli muyimbi agenda kudduka mu Kampala munnabyabufuzi yali alidde ku ssente za Saleh. Teyabagamba mbu enkuuka yagitegeka, ye yagitegese namunkekeera ekyepukulu buli kivvulu. Soko tukubiremu ttooki ku kivvulu kya Mick Wine. Ekivvulu Kinaakola. kya Mick Wine ekyo. Onaayimba ku kivvulu? Siyingirira bizinesi z'abantu. Afune bw'anaafuna, Mukama mulungi. Anti kyembuuza, onaayimba toyimbe? Senga aba alese akasente, Pazo jangu onnyimbireko. Ate kati tuli eno mbya Museveni, lwotakoze tolya, lwotakoze tolya. Pazo, abantu nga beeyongedde okwagala ekisododo. No. Era concert ejja ddi? Ennyimba zenyimba kati za Parish Development Model, PDM. Nyimbira ku low cost, abantu ne badigida at a high vibe. Otegedde? Enze muyimbi awo. Ogenze n'olinya ali ku stage abantu ne bafa. Hey, abantu bafa. N'olinya ali kagundi abantu ne beeyongera okufa. Abantu bakyagendera ddala okufa. Naye Kati we tutuuse tutandise. Pazo, Abaali bakusekerera luli. Kyembadde mbuuza, edda ennyo eyo nakolako mu bintu ebimyufu. Olaba Lagadi, olubuto lumulinga entuumo y'akasasiro yuuyo. Kamulaga abantu. Olubuto lumulinga entuumo y'akasasiro. Mulidde ssente kiki, jajja? Ndi bulungi nnyo. Ozze ku protectinga yo gain. Olaba ekiri wano ge mazima amatuufu. Wagira kyoyagala, kubanga oyagala democracy, kola ku ekyo kinyini kyosinga okwagala. Naye weesonyi akagalubindi, jajjaka. Bannaye, nakola. Nta gwondi kujjako ki? Bwe mmala okuyimba nga nkakuwa. Kyogamba ogenda kuyimbira mukama? Bwe mmala okuyimba mu galubindi zino liripozize kugamba. Lil Pazo leero gwagenda otubuuliza ebibuuzo. Wulira. Pazo, tutambulira Buuza jjajja ebibuuzo. Jajja Lagadi, waprotectinze nnyo yo gain n'olubuto lukiraga. Protecting your gain, kumuma ani atayagala kuuma bibi? Ne bwobeera ne sapatu enjulifu ogikuuma. Olera kubaga nti sitoofu nkadde. Ate olaba oyingidde kampeyini, kati bitandise. Jajja Lagadi, kamuleke mumwebuulize, baliwo omulamu tafa. Jjajja, tusanyusa okulaba. Mujebale. Biri bitya awo gy'obuliridde? Tubeeramu, tubeeramu. Gain zino ziri zitya? Just supporting kyoyagala, osupportinga kyoyagala, kuwagira kyoyagala. Wabanga owagira oli wa Man U ne bagikuba goolo. Bakuyise ku stage. Bakuyise ku stage, tugende. Tugende.